Lutiko ye na Mirembe oyinza okugamba ejjudde n'eboga ng'abakkiriza beeyiyeeyo okwetaba mu kusaba kwa Pasika. Okusaba kuno kutandise ku ssaawa nnya ez'okumakya nga kukulembeddwamu Bishop Livingstone Kityoluwalira. Bishop Luwalira bw'abadde abuulira akkaatiriza amakulu agali mu lunaku luno olw'amazuukira era bw'atyo n'asaba abantu bonna bulijjo okusooka okumanya amakulu agali mu nnaku zino ezikuzibwa olwe banaasobola okwebuulira mitima gyabwe. Era mu mwezi ogw'okubiri nebaayo ndowooza obanga mukaaga olulimi tera kubeera ndowooza Luswahili terehe sita. Mu mwezi era ogw'okusatu niwabeerawo olunaku olw'abakazi bonna mu nsi yonna. N'ennaku endala bw'ogenda mu Juni n'ebaayo olw'abazira, n'ebaayo olwaffe kwe tujjuukirira abajulizi. N'olwekyo ekifaananyi kye njagala ofune nti tulina ennaku zino n'ebiro ebifaanana bwe bityo. Bw'oba nga tunaajaguza omuto omuvubuka n'omukadde yandyagadde okumanya byatandika bitya bino. Ono era akubiriza abantu bulijjo obutagwamu ssuubi naddala mu kiseera kino ng'eggwanga lyakava mu kulonda kwa bonna nti abamu ku bannayuganda baweddemu essuubi ekintu ekikyamu kubanga Mukama Katonda mulamu basaanye okuddamu essuubi. Essuubi ly'abantu abamu lisensebuse nnyo. Ono yasuubira nti anaakola bw'ati ate akoze buki bulala abo be bantu. N'olwekyo nga tulina essuubi eddamu mw'omukkiriza ojja kusanga bangi nga tebakyalina ssuubi. Era nga ne bw'oyogera kugamba nti tombuulira nze sirabayo ssuubi, naye olina ekigambo ekisobola okumukomezaawo essuubi. Katonda kyava atusindika kaakano nti ng'abantu abamu tebalina mirembe, gwe beera omubaka ow'emirembe, gwe beera omubaka ow'essuubi eddamu, gwe beera omubaka ow'obulamu obutaggwaawo, kubanga gwe okifunamu era bw'okifunamu okyagaliza n'abalala. Bishop Livingstone Kityoluwalira era w'abadde amalirizza okw'obubaka bwe eri abakkiriza abakuutidde okwegatta wadde nga balina endowooza ez'enjawulo mu bintu bingi okusobola okutwala eggwanga lyattu mu maaso. Tuli mu Uganda ne twetaaga embeera mwe tugambira nti emirembe gya Katonda gibeere wakati mu ffe. Tekitegeeza nti tewaliwo bikozesa eki birumira. Naye bwe tutuula mu mirembe egyo, ono Yesu eyasobola okutuuza abayigirizwa bano era oluvannyuma ne bafuuka abasajja ab'amaanyi abaali batya, abaali beekookoota, abaali beegwamu olw'embeera ze baalimu, ne bafuuka abasajja abaayogerwako nti bavuunika ensi mu kubuulira Enjiri. Yesu ekyasobola okukikola mu Uganda muno. Mubeetabe mu kusaba kwa Pasika wano mu Lutikko e Namirembe mubaddemu abakungu ab'enjawulo okuva mu gavumenti eya wakati wamu n'ey'e Mmengo.